ekyokunsiba konti kwesiba ku musajja ekyo baliyimba abammanyi obulungi banoonyerezeeko sisobola kwesiba ku mwami Katonda singa naliwa kumwesiba ku singa mwabitegeera mawulire omuntu ye nakatonda bwaba yakuyita nga akukozesa sitantayinza butalwana nze natandika okuweereza katonda nga ndi mwana muto mpitidde mu bizibu bingi ndi mukazi bukazi kati ekyo kyokka kitawaanya sitaani okubeera nti omukazi obeera mumalirivu kubanga ndi muntu atasobola kugwamu maanyi lwa mbeera embeera eyo si nnungi ebadde ewulikika bubi mawulire era ekyawulikika bubi mawulire naye sinze nasinga bannabbi eriya abaatusooka bannabbi erisa musa daniyeri abasajja ba katonda abo bonna baali bantu b'amaanyi naye baayitiranga mu bizibu kati obuzibu bwe tulina tulowooza nti pasita tafuna bizibu kati obanga yesu omulamba gwe tuweereza tusinga ebitiibwa yagenda ku musaalaba n'akomererwa ekyo tekyali kizibu so enjawulo nti yazuukira kaakati kino ekintu eky'obufumbo obufumbo bw'obufumbo nomata huyuwa sijja kwogera kiri negative sijja kuyisamu mwami katongole maaso I think if you've been watching all my interviews or my speeches I've tried my best to be careful with my mouth bwe nakisabidde bwe mbaddeko mu kusaba n'okusiiba bweru w'eggwanga katonda nanziramu nti kindekere kiwulidde ekyo kati ababuuza ki ekiddako ku myaka ataano mu gumu gye nina mwagala mbaddemu ti kyekiddako mbaddemu ti kyekiddako nina abaana abenkana n'abantu abankwata kati ku mawulire ku tivi kati mbagambe ekiddako ekiri kitya kati katonda yaŋŋambye mu kusaba kwe nabaddemu nti nkimulekere kati nga bwe mmanyi katonda atalemwa buli lw'omulekera ensonga agihandolinga beta ate n'ekirala gwe tulina ku figuring out ngeri ki gye kigenda kuvaamu kati oyinza okubolooza nti mukukisabira biterere don't go there yet okay waliwo ensonga gy'oba olina okukkiriza katonda agikozesa abala bayigireko naffe tuyigireko katonda tunamwebazanga lwa birungi byokka so sigambye nti ndi mugamba nti bambi embeera eterere tebenkere ekyo si kyentegeeza but at the same time katonda abeera n'ensonga lwaki akkiriza embeera n'ebeerawo mbadde mukazi mugumiikiriza ndi mukazi mwesigwa ndi mukazi mulokole era sobola kuyisaamu taata w'abaana bange maaso okay so ekiddako ekyo temwanguyiriza kibuuza katuleke katonda ono eyaŋŋambye nti nkimulekere tulabe ki kyagamba I think he's gonna do a better job God is gonna do a better job in this situation and you will be surprised okay. You will be surprised and I think it's very important nti fenna ku ludda olwange n'omwami tuvaamu nga tewali ali hurt hurt nga teri ali hurt teri alumizibwa teri abifuniddemu high blood pressure nze sirina pressure era sigenda kubifuniramu pressure I think tukkirize katonda atuyambe embeera eno kibeere ekyokuyiga nti ne pasita asobola okulumbibwa amen sikerangako nesiba ku musajja omuntu amanyi obulungi ekyo sisobola kikola I can't force a man to be with me era ensonga lwaki nfubye okulaba nti negendereza nnyo challenge zibeera buli wamu wonna naye mukama yanga nti nkimulekere kati nze kyengenda okukola kuba oyagala okumanya ekiddako ngenda kubeera bize nga mpeereza katonda nga nkola emirimu gya mukama sigenda kimalirako nnyo biseera okwandibadde okwemulugunya n'okukaaba tugenda kujja mu obujulizi obw'amaanyi so abawagizi bange tubeere bagumu tubeere bagumu kati gwe bwogwamu amaanyi n'otiitiira ate awo sitaani oba omuwadde ensonga okusekerera naye bw'onywera n'oleka katonda n'abeera katonda katonda yamanyi bwahandolinga ebintu byo yobu yayitira mu mbeera n'emikwano gyonna negimuggwako but at the end of the day
ate mikwano gye jjada ne kigamba tusabire wakikola otya wakiyita mu otya. So yeah, so well, I feel good. I'm here to be busy. Nina byokola bingi. I'm a busy person. Nina emirimu egyokola egininz. I'm a hard working person. I'm gonna focus on the work of God. I'm not going to go around crying about that. Kitiibwa kya Mukama mu linnya lya Yesu. Taata wange ntera nnyo okwegendeza obutalumbagana basumba balala. Saagala kulumbagana busumba bufumbo bw'abasumba balala. Bonna babeera n'ensonga zaabwe kubanga ate bwanaatandika okwatula amanyi ekyo tekiba kya magezi. Ensonga zaabwe zibalina naye ffenna tuyige, ffenna tuyige. Ate era Mukama atusaasire tutegeere nti addako tabeera malayika. Mu nsi muno malayika onoomuggya wa? Kati ku gina emyaka egyaffe 51 oba ofa ki? Kati awo Mukama atuyambe tutegeere nti addako tabeera malayika. Abaana tubawadde kyakulabirako ki? Tuyina abaana batuuse okufumbirwa, batuuse okuwasanga omuganti bwebikutamanga okola ekikusanyusa. Ate Bayibuli ekyogerako ki? Kale kyekyo bannange, sijja kwatula mannya ga basumba balala, sigenda kulumbagana basumba balala, naye eno test eno tugyegendereze, tugyegendereze. Anaabanga anaatera okukolawo ekintu eky'amaanyi, sitaani alwana nnyo. Yes, waliwo enjiri, mukyala wa Katonda, mukazi wa Katonda w'amaanyi, atera jubulya bamwita Joyce Meyer. Atera okugamba nti new level, new devil. Kati wabeerawo sitaani kyalengera kubanga olaba sitaani yayitira mu kabaka omulamba Kerode. Kerode yali kabaka. Kerode yali mu lubiri. Kerode yali mugagga. Feza ne zaabu ng'azirina. Ekyali kimuwala nnyo omwana aliko n'akalire y'akazaalibwa Beserekemu. Ateesobola kiki? Kubanga sitaani aba alengera ekijja mu maaso awo. So wabeerawo ekitawanya sitaani kyagala okutabangula. Tutandika okubuukabuuka mu bwenzi kiswaze kanisa. Tetugenda kwenda, tugenda kwesiga Katonda. Katonda atulwanirire. Yes, omugunjufu obusungu bwe buba bukyaliwo, eyo si etayimu ey'okwogera kubanga mumaliriza muyombye. Kati omugezi olinda oli nakkakkana ne mulyoka mukola kize. Mbadde sinayagala kwogera naye kubanga ajja kunziramu nga yeewolereza olw'okwagala okusanyusa emikwano ngera bwe mumwabira ku midiya. Naye ng'ebyo byonna bifu babalimbibwa ng'abantu abamuli ku lusegere banga nti watch your security, watch your security, he is working with bad people, watch your security. Kakati ekyo ne kijja mu kutya omuntu bw'obeera n'okutya ekisooka ky'oyogera, because you're afraid of, you're scared for your life. Yeah, naye nga nalabulwa era ne tukola ne notices affe, nalabulwa nti neegendeze security kubanga alina abamuli ku lusegera abataagala kundaba nga ndi mulamu ku nsi. I wonder why not move on with another wife? Noleka manje Irene naweereza Katonda. Siri ku njala ya musajja. Different laws of marriage. Nga kiri kyagamba nti ya divorce nga without me knowing, nga bagambye nti ya serving a paper and wasn't responding. Ne lwaki ton serving and responding? Teyan serving a divorce papers. Ba father tebali wa batawasa ne babirawo. Must a woman have a man? It's not a must nti omuntu bw'atabeera na musajja n'alagawa n'akola nti that's not the point. Era eky'okunsibako nti kwesiba ku musajja ekyo balimba. Abammanyi obulungi banoonyerezeeko, sisobola kwesiba ku mwami Katonda. Singa naliwa kumwesibako singa mwabitegeera. Kubanga omuntu alina okubeera ne peace of mind. Ate nze sinze musalirawo. Sinze musalirawo bw'aba kyayagala. Kuba saagala ate bw'aba alina gwe yasuubiza ate naye abeere ku bunkenke nti ate tebikyayiseemu. Bw'aba alina gwe yasuubiza nti biyidde bituuka okwanjula kutuuse, they are free to go ahead. Nze byange mbitunuliza Katonda. Mukama yangambye bwe nasabye nga ndi mu America nti Irene Manji bindekere. Kati Katonda yamanyi lwaki nina okubimulekera. Sina kumanya details. And if he's getting married, that's fine. At least mulimanya. Si nze nabuuka. Kubanga ate omukazi bw'okikola olwo ofuuse malaaya. Kasaku luno si nze malaaya. Nze ngumiikiriza. Yeah!
Oh, wow. Oh, wow. What's that? I know she's giving you that.